tutusekeyo tulina okulwana okulungi tufune empeera ennungi tulina okulwana tuwangule seno tulina empeera ennungi gyategekedde abali b'abawanguzi nga tutusekeyo tulina okulwana okulungi tufune empeera ennungi bw'otuula otudde olowoozekeyo olowooza mirembe okutuukeyo nedda waliwo okufuba sikuseereza lidda mugga tulina okuwangula ensi eno tutuuke mu nsi eyo mukwano gwange awuliriza era alaba nebaza mukama kubanga atusobosezza okujja kuyiga ekigambo kye nga bulijjo tugenda kutandika n'okusaba tulyoke tulabeko okugamba kwe olwaleero saba atufukamire tuweeyo okusaba wamu fenna mutonda ow'amazima era atagwa okutebaza kubanga okukiriza tugenda okuyiga ekigambo kyo tuyigirize bera tugenda okwogera omwoyo watubeere atulungamye mu buli kigambo kuwa yesu kristo omukozi waffe kwanaawuliriza nebaza mukama kubanga tusobosezza n'olwaleero okubanga wetuyigiriza okuyiga ekigambo kye okubeerawo n'okulindira nga puroguramu eno mukwano gwange awuliriza ebadde nechallenge abeera nga zikyaliwo eri abalabe b'amazima naye mukama wakisa ogubwedde esaza wakuweereza tubalweranga asindikawo okubagamba naye omuntu omu yankubira essimu naŋŋamba nti waliwo abayitayita mu bantu nga babagamba nti temulaba puroguramu temukola ki babateeka kusaaaziyiza kugamba ekigambo kino mukwano gwange awuliriza kuweza ebigambo biri mu kitabo ky'abakolinso ekyokubiri essuula 8:13 bayibuli egamba we can do nothing against the truth but for the truth tetuyinza kukola kintu kyona kyona kyonna kuwakanya mazima oba kuyimiriza mazima okugalwanyisa nyakukadde abantu bayinza okufumbibawo ebirwanyisa amazima n'ebirala bingi nnyo but we can do something for the truth but not against the truth bangi tubalabe bamanyi banaggwanu bakoze ebinene bingi nnyo ku mazima siri ku byansi ne ku by'omazima sajja bangi abakola ebyamabanneru bakola ebikolobero batta abantu bingi nnyo bizeba papa onaona tuogerako wana bakola ebikolobero papa pius papa innocent papa bangi abayise bamabega bangi nnyo besinza kumenya kumalayo bangi bakoze bebakoze naye mazima gakyabwenaanongabulira french revolution kyebapigako n'olwaleero bingi ebyakolebwa okulwanyisa amazima ga katonda bayibuli mukyabo kyakuikulesu11nabyetukira owa bajulirwa babiri abeseebkutu nebalagula emyaka 26 so tetuyinza kulwanyisa mazima oba twagala tetwaga wabula buli alwanyisa mazima yagwa so seno tuline mpeera ennungi gyategekedde abali b'abawanguzi nga tutuusekeyo tulina okulwana okulungi tufune mpeera ennungi omukama obwenzi kola ya setaani okuyomba n'obujja yabireeta oyo tusuula empisa ze twambazibwa obutukuvu tutuuke mu ddembe tuviire ensi eno tulina okulwana tuwangule ensi eno tulina empeera ennungi gyategekedde abali b'abawanguzi nga tutuusekeyo
Sama yengo genseno Diva muteme Yone vituluma Tebiri vamseyo Zenga pangu denseno Difuno mubiri gwechitiwa Tulino kulwana Tuwangule seno Tuline mpere nunji Jate gigite Abali wabo Tusekeyo tulino kulwana kulungi tufune empere nungi nwanyo kulwana kulungi olugendo lutusiza okukiriza nkukumi ekisigaddeyo enterekeddwa engule ey'obutuukirivu mukama waffe gyali mpeera ku lunaku luli asala emisango egy'ensonga so sinze nzekka Na yera ne bonna abagala okulabika ku Tulina okulwana Tuwangule nseno Tuline mpere nungi Jategekete abali baba wanguzi Ngati tusekeyo Tulina okulwana okulungi Tufune mpere nungi Tulina okulwana Tulina okulwana Ni teta
Munira kwa mucha kulibyocha Elikore mpita mbezo musi Ya kusanu kore chidui Ne malaika omulalo okusatu nagoberera ngayogane dobozi denenti omuntu yenna bwasinze ensolo n'ekifaananyi kyayo era bakkiriza akabonero k'ensolo ku kyenyi kye oba ku mukono gwe oyo naye alinywa ku mwenge gw'obusungu bwa Katonda ogufukibwa obutabulwamu mazzi mu kikompe ky'obusungu bwe era alibonyaabonyezebwa mu mulyo n'ekibiriiti mu maaso ga malayika abatukuvu ne mu maaso g'omwana gw'endiga n'omukogo gw'okubonyaabonyezebwa kwabwe gunyoka emirembe n'emirembe so tebalina kuwummula emisana n'ekiro abasinze ensolo n'ekifaananyi kyayo na buli akkiriza akabonero k'erinnya lyayo awo we wali okuminkiza kw'abatukuvu abakwata ebiragiro bya Katonda n'okukkiriza kwa Yesu Mulira kwa mucha kulibyocha Elikore mpita mbezo musi Ya kusanu kore chirui Chifana ite solo chala gulwa Timumine mido chilikolwa Bubonero ubobula bise Na yela manji baganye Kale munindi lile Bwayogera mukama Okutusa kuluna kuluendi golokoka okukwata omuyiggo kubanga maliridde okukunganya amawanga ndete obwakabaka okubafukako okunyiga kwange ekiruyi kyange kyonna kubanga ensi zonna omuliro gw'obujja bwange gulizirya nimunyiza militeta muliro gw'obujja gulibyocha Elikore mpita mbezo musi Ya kusanu kore chirui Nimunyiza militeta Mulira kwa mucha kulibyocha Elikore mpita mbezo musi Ya kusanu kore chirui Nawabenza sesede Azade manji nkuyanja Nemu ganda weye yolese Bunabye wala gulwa butuse Nimunyiza militeta Mulira kwa mucha kulibyocha Elikore mpita mbezo musi Ya kusanu kore chirui Nimunyiza militeta Mulira kwa mucha kulibyocha Elikore mpita mbezo musi Ya kusanu kore chirui Kabone loke solo twala bulwa Timumine mido kalifunwa Teka nye sande nye yolese Na ena manji baganye Nimunyiza militeta Mulira kwa mucha kulibyocha Elikore mpita mbezo musi Ya kusanu kore chirui Nenda ba Nge nyanja nenda bibuamu Etabuduamu omuliro Abava ili ensolo Nekifana nchayo Umuendo kwe nyali ayo Nakawano kayo Ngaba wangude Ngaba mide kunyanja Yenda bibuamu Ngabalina enanga za Katonda Nibayimba olimba lwa Musa omuweereza wa Katonda N'olimba lw'omwana gw'endiga Abogera nti bikulu era bya kitalo ebikolwa byo Ani atayitya Mukama N'atali wa kitiibwa erinnya lyo Kubanga gwo wekka gwo mutukuvu Kubanga amawanga gonna galijja Era galisinziza mu maaso go Kubanga ebikolwa byo Katugende maaso ewaddewe bigizegize mune kasa tugenda kweyongerayo tuyige mukama yebazibwe mpozi utwakomye enali mategezaako ku mbeera nti programu eno waliwo nga megamba abalimesa abantu okulaba naye baganda bangi banyinaze abakola omulimu ogwo temulwanyisa nze temulwanyisa bantu amulwanyisa Katonda mwandibadde mukole ekisingako bulungi
nemuule kaba abantu bawulize ekigambo kyaleko omuntu awulize ye yesalirewo omuntu lwo mufuga nga omukugiro fana kungekelezia byafuga abantu mu bisera ebyekizikiza nebajja ko bible tebagala bategere omuntu ekabulize ye yesalirewo ajakinge ajja kubuzibuzo byanukule ko ina bible so buli wotya kitegeza oinacho okweka so tubere begendereza mu kigambo kya Katonda buli walwanyisa amazima tayimirira nyenzi katugende maso olw'ekigambo kya olw'ekisa kya Katonda tugende maso tugende n'okuyiga program ebyokuyiga byaffe ebinda katugende ku lutimbe tandikire awo okusinza lwe twakoma mpozi tugenda kulaba leero nnyo ku nsonga y'omusaalaba paganism obukafiri buno origin of the cross tugenda kuba tugirabako musalaba gwatandika gutya oba byajja bitya lwaki njatuuka maaso awo mbinnyonnyole lwaki omusalaba gwatandika gwajja mu bukristaayo abantu bamu bakirabanga ekya bulijjo naye nja kukinyonnyola maaso awo tugenda katugende ku lutimbe tulabe ebigambo bineeno mpozi wetutandikira ebigambo ebyawo tulaba all churches ezimaze okwegatta awamu bakozesa pagani simbo ey'omusaalaba tujja kuddira ku kifaananyi kisoose buli nzikiriza eyegasi mu interreligious council oba mu World Council of Churches ekozesa omusaalaba nga simbo nga akabonero akalaga nti Yesu yafa ku musaalaba bwe bakinyonnyola naye bwe tugenda deep mu nsonga y'emisaalaba gijja gitya lwaki gyaleetwa mu bukristaayo ekigendo kyabyo kirala nnyo si kyekyo abantu kyebasuubira kyogeda nti abatume tebaakozesa ku misaalaba dde okugistrong mu kiseera kyabwe so baali badde bagikwata olw'okuselebureetinga okufa kwa Yesu n'okulaga nti Yesu yafa n'alokola abantu ekyo kyandiwali kibeera mu biseera by'abatume nti baakikola lwaki kubanga tekyalina nkolagana nkwatagana na kukiza kukuliza okw'amazima oba mu kukiza Kristo so katugende maaso tulabe ebiddako organizations ezimaze okuva ku nteekateeka ya Katonda zikozesa emisaalaba egyo crosses pozi tulaba ekyakyuka tujjukira nti ekkanisa oba ekibiina ekibyadde kibidde ku mazima tujja kujja tujjawo contacts ezo osobola okuyiga obulungi tujjukira simbo ya malayika abasatu esimbo yali representinga what we preach of the three angels message of Revelation 14 netulaba mu kiseera kineeno nga waliwo three wavelines tulaba omusaalaba n'ekitabo ekibikkuse kye bayita bayibuli siranga bayibuli ya green naye tujjukira nti waliwo kye bayita bem document kitabo kye basayininga okulaba nga bagatta enzikirizo okulaba nga zisitambulira wamu maybe kyebyo kye bagenda naye tulaba nga logeri evaawo bateekawo loge eno logeri yali yeetengeredde nga terina kibiina kyonna kigifaananya era nga tewali nzikiriza ya bulimba ekozesa loge eyo naye tulaba mu kiseera kino baaleeta logo efaanana n'ebibiina ebimaze okuva ku mazima nga bikozesa logo eyo lwaki kyo kye nabagambeko ekituze tuyiga nti waliwo okugatta amadiini okugatta enzikiriza okulaba nga zitambulira wamu mukola mu World Council of Churches, Interreligious Council, National Council of Churches n'ebirala bingi nyo esinza kumenya ebibiina ebigatta enzikiriza tulaba origin of the Roman Catholic Church katugere maaso oba identity of paganism oba Babylon enfaana yo Babylon obukafi Babylon yali n'ebintu bingi nyo byakolanga mu kusinza kwayo era entandika ya Babylon katugende maaso Babylon mu kutandika kwayo yatandika si ku besisi ya kubanga etya Katonda wabula ku besisi ya kuwakanya Katonda na kujeemera Katonda nabagamba omusajja Paulo yali ngaabuli enjiri yagenda n'enjiri ngaabuli enjiri okutambula okubulira mu Roma jjana egi yafundikira naye yasigenda abulira enjiri ey'okusinza Katonda omu so si bakatonda abangi era ono waliwo ne challenge abantu abasinga kyebabaga nti Yesu si Katonda okwa Bayibuli nga Katonda omu nedda awaliwo ekyama okutegeera ekigambo ekyo naye tujja kutuuka yo siru ya leero ekyokuyiga ekyo ekiraga lwaki Katonda ali omu ate nga bali basatu kubanga Yokana atugamba they are three that bear record in heaven bali Yokana esooka 5:7 the Father, the Word and the Holy Ghost and these three are one so Katonda abeera omu tebabeera bangi naye nga ate bali basatu ate buli omu alina personality so bwe tweyongerayo tulaba ebifaananyi bingi enkola y'okusinza ebifaananyi yajja tujja kujja ekigambo ekisome bakatonda ab'enjawulo katukomekako katono nnyo tusome bakatonda ab'enjawulo abayingira mu bukristaayo naye nga babajja mu Babuloni polytheism Pawulo gyeyalwanyisa n'aleeta monotheism okusinza katonda omu katugende maaso enkola y'okusinza bakatonda abangi teyali ya bukristaayo era tebangako ya bukristaayo era teriba ya bukristaayo enkola y'okusinza katonda omu n'ebifaananyi n'ebibumbe n'entuntu ng'emisaalaba n'ebirala ebiringa ebyo tebyali ba kikristaayo era byonna byonna bwe bukaafiri obwayingira ekkanisa nga emaze okugwa okuva ku butuukirivu embalaasi jjukira embalaasi enjeru eyali representinga ekkanisa y'abatume ng'emaze okuba nga eggibwawo nga obukaafiri buyingira Demeter katonda w'ensi omukazi ow'ensi the sun god Apollo
abanona bali bakatonda Zeus kabaka wabakatonda Asepias katonda weddagala naba labangi nyo Queen Hera Queen of Gods yoni muka Zeus tujja kuma kawo katono nyo ngatuna koyongera yo nyo tujja kuva ku tujja kuya kawo tulabe tuongere tumbanyonyere ku igambe ebiliko tulabe misalaba okuingira kwa jongerwa bifananyo byayingira mu bukristayo waliwo enkola yokubanga bakatonda bebagambye ka abangi abayingira emifisalaba gineno gemuyinza okulaba ngatula paganism ngazita nsofana ganobe enkola y'ekristayo ngatula nsofana n'obukafiri kyeki tuno kuzuko okulaba neka tusoke tuengere maso ngenda kubanyonyera ibigambo bineno katusoke tuengere ku rutimbe tulabandoza bevera inizezo nzenze balagezo nzempita mbiite ngatula babukafiri katukomeka katonyo tusome ibigambo ebyo ndio kenne yongereyo tulaba obukafiri nga bamaze okuyingira mu bukristayo nga bambadde ekyambalo ky'obukristayo just linya na kweyisa naye nga si bukristayo so Yeremia 10 olusooka n'olwokubiri tusomanga nnyo ebigambo bino nga Bayibuli egamba Hear ye the word which the Lord speaketh unto you muliza kigambo kama kyabagamba O ye house of Israel mwe nyumba ya Isirayiri Thus says the Lord bwati bayogera mukama Learn not the way of the heathen temuyiga kkubo ly'abakafiri omukafiri yatasinza katonda w'omuggulu asinza ebitali katonda akozesa aba akoppa enkola ez'obukafiri n'aziyita mu kusinza bayibuli egambye nti temuyiga kkubo ly'abakafiri buli walaba abantu batonda nga bayise enkola y'abakafiri babamavuze okuva ku kigambo kya katonda beabeetaga reformation kudda ku mazima singa bagana okudda ku mazima there must be a separation a marked separation between the apostate and the obedient wakati wabawulize n'abajeemu so bwe walaba enkolagano oba ekibiina kyona kyona kyali kirambulira ku mulamwa ekiguvaako waba weetaaga okubaawo okulifoominga okulifoominga kyegeza okuddamu okuzimba obuto okugyawo enkola enfu ezibadde zitambulirwako ne bateekawo enkola endala naye senga kigaana kino kitegeeza waleetaaga okubaawo separation from apostasy okubanga obedience ebeera nga egobererwa so mukama agamba atya katugende mu maaso bwe tweyongerayo tulaba enkola y'abakafiri ya ICDA katukomekawo katono nnyo yewajje bayita First Seventh Adventist Church First Seventh Adventist Church esiza Sunday ne Saturday naye mulaba ndoza pastor bayo eno eri wansi wa General Conference tulabanga enkola z'obukafiri zikopeddwa okwambala agagandula ag'emisalaba nga tulaba ekitaaliwo before eno enkola y'abakabona babbali gye bakolanga okulaba nga basamira katonda bwe tamuza nga bwe bakolanga obukafiri obw'emabega so tulabanga ate buyingire mu bukristaayo eky'omuzizo maaso ga katonda katweyongereyo ngenda suma statement awo maaso ndio kenyonyole mbalage origin y'omusalaba nga mbanyonyola bwe tweyongerayo tulaba nga mu kitabo ekiyitibwa PP Patriots and Prophets page 457 agamba God requires of his people katonda yeetaaga abantu be now as great a distinction from the world kakano nga bayeyakuledde nnyo n'ensi okulaba ng'enkola zaabwe tezifaanagana na nkola za nsi in customs habits and principles mu nkola mu bulombolombo mu mpisa ne mu neeyisa buli kimu as he required of ancient of Israel anciently nga bwe yeetaaza Isirayiri ey'emabega munaffe bwatwetaaza if they faithfully followed the teachings of his word wagobera ekigambo kya katonda nga bwe kigamba this distinction would exist nti enjawulo eno egenda kubaawo it cannot be otherwise tesobola kubeera nga waliwo enkufaanagana nga tewaliwo njawulo naye ebigambo bino nga maze okuwulirwa olya statement yene daka agamba nti darkness will become more dense in human minds kyenzikiza egenda kukwata nnyo mu bwongo bw'abantu after the truth has been penetrated and been rejected nga mazima gamaze okubuulirwa ne gagaanibwa but there are some minds where the darkness will be removed they recognize the light naye waliwo abantu abamu bakizikiza kigenda kubavaako bategeera amazima bategeera omusana guneeno batono nnyo naye nga bajja kubaayo so tulaza nti message eno yadebuliddwa nga yatulaza amazima gafaanana gatya egenda kutuuka ekiseera nti no some people will reject though they bawulidde buli kigambo katusoke tuve ku screen katono nnyumba nyonyo ebigambo bineeno buli walaba omusalaba kamba buliko ebigambo bino nti omusalaba si ssimbo ya kikristaayo era kambazeeko emabega nnyo omusalaba lwaki gutandika okukolebwa omusalaba gutandika gukola leeta t era nga ye leeta etandika erinnya Tammuz tulaba nga nimulodi wamala okufa bagamba nti azuukukiridde mu mutabani we Tammuz nti awo gwebasamiranga Tammuz ono yali akozesebwa leeta t okulaba nga alipresentinga Tammuz solo omusalaba gwe bakozesanga in wood bakolanga mu muti okulipresentinga katonda we Tammuz yesu watanaba kujja ku nsi bakozesanga emisalaba egyo okulanga bawaayo sadaka eri katonda Tammuz bwe bambakomerera ku misalaba bali babawaddeyo nga sadaka era kyovuddwa laba nti okukomera katonda okukomeranga abantu ku misalaba
okunga kalaba bali bawayo ngazi sadaka likatula wetamu zanga basamira era chovola musajja aitibwa Alexander the Great bemalo kuwangula obuyonani yawaya yakomera bajino baba kusirikale babo yonani nawaya abantu omutwalo gumu ngawa komera ku misalaba ngawayo sadaka likatula wetamuza. That it was a symbol for Tammuz. Abatombaga mandiguno msalaba gwa Yesu guligo yogeraho gwa chikafiri kankubeke chigambo kino mukwanoga ngawuliriza. Yesu aba tumesira banga nga baga andi Paulo nabaji omuti oba Yesu nagamba abayigirizo ambabajiro abayigirizo kunabire mambajiro musalaba kubagenda mukomera tikibango ngayo bagamba teka teka ebintu byo kuita kembaga yo kuita ngaba abagamba teka teka ebigendo okola ku mukolo ogu. Naye tulabanga abaloma ebakola musalaba ogu nebagumutika. Nebagutwala nebamukolemerera. So enkola yokusinza kumisa yokukomera abantu kumisalaba yaliwo before Yesu atana kuzalibwa mulundi gwe wasoka kunsi. So enkola yobusamize yali etambula kuva mabega. So sigamanti yajja nti yatandika kubisera bya Yesu nga aze. Nekyaliwo from before. Era enkola eno yomusalaba bakolanga iniwude tia yo mumuti nebakomerako abantu nga bawayo sadaka likatonda abwetamu zanga embagambye era yekeka nje kinsirwa kibakwese misalaba ejo nga jili prezeniga leta tichovala nti mukuingira mbu kristayo bali baleta ebu krista obukafiri nga bujja busensa ne buingira obukristayo ne busenda enkole zo obukristayo zonna chovala nti ojja kutunira mikolo mingi ejikolebwa nga 25 December nga celebration ya mazira baga katonda tamuza bakafiri go celebrating lako tamuza bachingira obukafiri bamalo kuingira obukristayo ne batandiko kugamba nti mazali bwako ga Yesu ne bagamba ze chamba cha obukristayo 25th December birthday of Jesus. Nenga zona zava mu bukafiri pagan rites. Kalinga mulabo musalaba. Ya bakafiri bayino gwabwe na bakwisaba ino gwabwe batani ko jaula. Nenga binona byebimu. So, tulaba pagan rites ngazingira ku Kristayo. Nenga binona erinya lye limu enkola yemu go basinza yomu tebiri na njaulo. So, ebyo mukama byagamba abantu bokwewala abayudai abana baIsrailili. Tujukira mu situra ya munane Ezekiel. Mukama ngagamba abana baIsrailili nti musula yo munana ya Ezekiel enyiringa 14:15 nga alaba bakazi abali bakabirira tamuza nga basamira tamuza nga bakaba begayirira bamusaba nga bakabirira tamuza tamuzo yatandika before simu kisa kino Yesu yinfeni Yesu ngatana kuzali omundu ogwasoka tamuzo okafiri nga webuli kuva mu BC 15 eyo ngo okafiri webuli kuva mbega. So tetulooza ndio bukafiri butandise kati nemu kama yajangala bula abantu obutayingira paganism obutegata mbukafiri kubanga si yali nkola ya bantu bakatonda abantu abantu bali nakubanga bali separate ngabanjawo ku bukafiri munsi ngati bali nakubanga bali nenkola ezibagata na bakafiri bali mukama yali ngatu ala bana bese mu Kanani yabagamba ati mubagobe mu bakanani bonna lwaki yabagamba bagobemu bali nakubanga basiga bana bakatonda empise mbi era ekizo machi yabagamba bajjamu nemu tulabanga njabala muzi sule soko nyi 25 ao tulabanga abana baIsrailili mukama bagano kugobamu abana abakana ni watani kokola rigis emikago nabo ne bagano kubagobamu ekyavamu bano kutani ko kufumbiriganwa ne batasirira kudamu kubagobamu kama nalekera nalemo kugiza ne ebisubizo bya yabasubiza on condition of obedience obujemu mukama asazamu programs zo ba ebisubizo bye kasatu jemere dobozi lye nafa asazamu ebisubizo yabatsubizo kulabanga abera katonda afe eranga atukulembera eranga atuwa byatusubiza so bulo tujemera katonda ekidira ki katonda kutuva ako kutuleka kadugere ku timbe tongere tulabe nja kongera nyonyere ku musalaba ogu mase yo kasoe tongere tuige ebigambo ino ku timbe mutwe yongera yo tulaba obukandoza wefera inizezo no tulaba nkola ya chikafiri ezo companies ansi siza chikristayo era iwezi kwese bete we unyanyo ne kibinyo nti obukafiri wale kalwete dombu kristayo wefera inizi these are pagan symbols ngana banyonyera katugene maso yo Philips tulabanga kwesa symbols ezo wevela inis botwe yongera yo tulaba Pepsi tulaba nabalabangi nyo zona those pagan symbols all sing I Illuminati katukomeka katono nyo inachi nyaka tuigeko wane kitono nyo mbabulireko botuni omusalabo gotuni ya malana thaloge yesi di ejimula baka na wakasaji akali wanu wansi munsonda agamba nti Yesu ajja notuli abakondalini abayoga kali akali waguru kola benjuba nge kaka mu mikono enkola yemu eranga abakoleka baganda banga abaulize ekigambo kino mu Ezekiel sura ya 8 Bible egamba nti yala abasajja 25 abakadde ba Isiraeli nga bakubye ekali ya mukama enkona nga basinze enju bakabira tamuza nga bakazi bali tumaze okulaba mu sura ya 8 ya Daniel ya Ezekiel era Bible egamba ndi abakazi baneno mukama yagamba Ezekiel nti ebimu kubyo muzee bikolebwa nakulaga ebyo muzee birala ebisinga ku ebyo byali bingi nnyo bibe yasima namulaga nenga abantu babitunira tibabiraba so mu yekali ya mukama ebyo muzo bikolebwa
mu kifetu fananga kisinzibwamu abantu bakole byo mu linya lya Katonda. So tulaba enjuba nge yanirizwa today ku screen. Mulaba enjuba nge yanirizibwe yonge mulaba akasaja akoze mikono ako. Nemulaba ne kali abayoga tewali njawulo. Kabayoga chokulaba ko kino lwaki Yesu Kristo yazukira nge njuba obudde tebonna bakucha. Ebyafaayo bitufu bye bino. Yesu ekyamuzukiza kano lwaki yazukiza Yesu nga enjuba tenaba kuvaayo. Origini ya Sunday was to worship abakafiri bali kusinza njuba ku Sunday. Era buli njuba buli Sunday obudde bwakyanga bagenda ku nyanyi ku miga ne bayimira ne baniriza enjuba ng'evaayo ng'egolokoka. So ne bakola wetu nga baniriza enjuba ng'emulabo bubonero omulabo bw'ekikafiri ne kakati mu India babikola nabifo ebirala abakyakuma obusamizinga buno. So ne baniriza enjuba eyo ng'evaayo. So ne mu biseera bya Yesu kyali kifaanana bwekityo nga bakafiri bakola customs ezo bukafiri obulombolombo obwo oba obusamizi obwo. Naye nti Mukama n'azuukiza era Sitaani yali akiresitesi nti ku Sunday Yesu kyobala we bagirawo webateeka Yesu mu ntaana ne bateekako ejjinja ne basiringa. Nti siwe yate obosomye mu Lebulaniya ndi siwe obogisomye makuruge kigambe kyo siru mu Lebulaniya kyakitegeeza the symbol of the sun akonoka Katonda njuba siru jibade yake makuru agali gakiri munti yali asinze ne siru ya Katonda njuba kwane Kristo wakomera ku musalaba nga Sitaani ya moyo nga sadaka likatonda wenjuba yekigenda kyali alimu neka kyovula Bible gandi Yesu Kristo yasukomerwa mu nsonyi mukuswala kuwe kibicho muntu tinafa mu kifo kyo kuba kwa Sitaani ya ekigenda kyakulaba nga abantu bafa. Ne Yesu Kristo yanafa mu kifo kyaffe nti natike ne yetike ensonyi ezo okuswala okwo ye naswala ffe tusobola okubeera abalamu. So kyovudolama nti omusalaba ogwo kweyafiira baamu Sitaani yakozesa ffujjo okumukomera ku musalaba ogwatamuza Katonda we oba okulaba nga bamuwawe nga sadaaka eri balubaale baabwe. So naye Kristo tulaba nga awangula. Ne Bible kyenjera balagamba ko kino nti baali basubira Sitaani yali atesitese enteekateeka nti abakafiri nti basamire Katonda njuba kusabidi bali tebasamira njuba bali basinza Katonda w'omuggulu. Ne baali batesitese ku Sunday ng'obudde bukedde nti bajje baniirize Katonda waabwe njuba nga Yesu ali mu ntaana kyobala batakoko siru ne basibako n'abakuumi aleme kufuluma. Asobola okulaba nga alaga nti awangudde nti Katonda njuba asinziddwa nga tanaba kugolokoka nga tazuukidde era ekyakiraga triumph ya Sitaani aso alyoka asanyuke. Naye Mukama kyeyakola kyekino n'azuukiza omwana we ng'enjuba tenaba kuvaayo bagenda okujja okusinza enjuba zaabwe nga Kristo omuwanguzi yavudde dda mu ntaana taliimu. So yeye nkola kivuga nti kati obukafiri bukomye mu bukulisitaayo mu kyambalo kya mu nkola endala ey'obukafi omuntu natukana gamba nze logo tenkwatako oba tekwatako akite mugisikyusa neddayo nga bwe yali oba tekwatako bakyusa akyuba tebakwatako. So nolaba omuntu nga apalapalanya ebyobuyaayi. Katugene maso. Kwa tuwe yongera yo. Kwa tuwe yongera yo tulavi. Tulava anga mkama gama tuwe ya ulene yose ya utumazo kusomoka tuwe yongera yo. Ayaka tuwe yongera yo. Tulava andi uzo kusinze njubo kutukulava. Those are Catholic priests. Bifana njubi kubanga basi nze njubo. Bani liza Katonda njubo. Njubo enu. Sinze tulaba mugogo papa gwakwata gula tukomekawo katono nnyo nguli ko straight lines ne wave lines tukomekawo katono nnyo tujatandikira okale awe tuli yao katugenda direct tubade tutuse abo tugenda ku screen tulabanga omugogo nguli ko wave line ne straight line nabagamba ko baganda banga baulize ekigambo kino straight line mu paganism it is a symbol of reproductive system of a man. Wave line for a woman. Whenever you see wave and straight symbol lines ku njuba, it is a symbol chikolwa ekiraga union of a man and woman. Njachoge amuzungu mu Luganda kinzo kuvuga nnyo. Naye kitegeeza union y'omusajja n'omukazi. Chovola nti mugogo guliko obscenic symbols ngawo mugulaba gukutawo enjuba gimulabe yeyaka. Ya bukafiri atenga ya busegu jolaba enjuba eyo. So seta era chovola ndi bakabona babali ba celebrating ngo bukafiri bwabwe nga bakola ko nebikolo byo ebyo busegu bwe bakolanga emikolo jabwe bakwatiranga ka bakazi bakwatiranga ko bwana batirimbuliranga ka bantu kwa Sitaani yakolanga ebikolo biri wicked ennyo mu nkola yo kumusamiranga nga basinza Katonda bwe tamuza ndi bakatonda bebate ko ngo babali nabalabonna kadugene maso tuongereye tulabe ibigambo biddako symbols zineno mbwenga nolaba akabone akakaddako tulaba statue of liberty. Statue of liberty yo jolaba bajigamba tujja kudde katono nnyo ku statue of liberty tulabanga bagamba nti smart statue eraga liberty jimulabe eyo
Ne statue yo si ya liberty si ya demenge ba government statue of liberty nedda. Era omusajja omulaba ekifubumbe ekyo kikutte omumuli kiguwanise. Ne utamali kyakuyiga kino naye atu disi tukatuyige kigambo kino. Mulaba omulimu omumuli okunga baguwanise. Na ye that is a symbol of Lucifer the light bearer Satan. Gwe bategeza ko geno sumeze kele sule ya 25 yogira ku Lucifer. Son of morning amogera ko the light bearer Lucifer. So paganis baba kuba Lucifer wa bengti ya studio musana jwandi bakuba ebimbe bega toda katonda njuba ku moto gwabe katugene masonge tulabe ebimbe bidako konge confirming songe eno ayo mulabandoza eyo film eya Colombian Pictures mulabo mukazo yatero kugoloko okusitula kito kyecho nebirenga bimulima begawe ngatugende maso mulaba simbe yongaye mugiraba akutule kito kyecho Colombian Pictures ati olaba filimu olaba nebireri emabega bikoze pyramid nga tugendola masi ngena tujja bitrace nga tubirabe ntidala those are pyramids so mulaba ndoza yeyo simbo katonda njuba tamuza ne kito kyeje kiraga Lucifer the light bearer with the pyramids zizo zili satu nga pyramids zaba kubeze misiri obazi kuba exactly they are 3 nezero muzira bandoza nga bwezili so yeye nkolo busamize gena maso kadi mu bintu binje bigena maso nga bakole amu busamize buno nga buli hidden bukwekeddwa katugene maso bwe tuyongera yo tochi eno teko makubanga mu kafiri jeri ebanga muri guno bakukoze so ku depicting okulaba anti Lucifer the light bearer katugene maso na ye ne mbu kristayo bije biri mu bantu baganda bawereza katonda bakwesiza sibozi no kubanga they are paganis mura ba pyramid yo jimade mbagamba ko omukazo mula bandu za katukomeka katono nyo eyo church of satan mu America kula banga mulimo ifana bye kisaje bye mikono nga symbol yoku yechitoche lije mbadde mbalaze ko eyo kuwanika eraga Lucifer the light bearer katugene maso ne upside down crosses nga tumazo kulaba bwe tuyongera yo yeyo upside down cross tulabandoze nero geri iri mujiraba elinawe verines anomusala guli upside down neba paganis bandu akwesa upside down crosses pozo musala guli mujukira abantu babaina akatabo kenyibaza kwista kasoka baira kuba musala gwa bulungi nyo guli upside down guli gomulaba ku rogeri wewe otwe gwali kufanana simbo yemu je mulaba paganis je bakozesa ba church of satan bali ba depicting ebisaba je bakikwesa nyo ba satan singa giri upside down era zo simbo za bakafiri so twali yewe nakola rabu ku istayo katugene maso mulaba we verine zezo muzere public affairs ya use the we verine ne birabingi nyo statue izo muzira abantu za statue buli batejemba gambye ko iyo katugene maso mulaba ndoza paganze ba ku isa statue iyo mubala bandu oza benja ulo ba emperors bakabaka bonawo bakafi mulaba ndoza simbo yili mulaba sun katona nyubanga yetolode mubira abantu oze bigambye iyo abapaganize iyo je mulaba pyramid omukazo kitochi kyakutte Lucifer the light bearer, that is the symbol of Lucifer the light bearer astudomu sana bwetu bwebelimba katugene maso ne Lucifer yekira astudomu sana ngomamala okugwa nava mukolo butuki vinali kokole byobujem nava katonda that's the Illuminati symbol with all seeing eye ngai muzo kula katwa bibiga ku Beyonce mulaba omukolo gumu stream Beyonce jali ko ngali lubuto tujukira mukazi semera miss tamu za Nimrod wa malo kufa yali lubuto yafuna ya lubuto nazala kana kweta katamuza ya ganti Nimrod azukukide mukatabani mukanaako na ye tulaba ne Beyonce yazanya yali na shoje yakola ngali lubuto ne mugenda kulaba byagenda maso ku sheyo ne yali yambade ne njuba ku mutwe gwe mwezo okula katugene maso ngaba de katonda njuba katugene maso tulabe bwe tuyongera yo katuyongere tulabe mula bandoza uyo yali utoka yamba denjuba yoyo mugira bandoza ngaba mu worshiping abali bavuna mayo ngaba basinza iyi enjuba jemba demba gambako jiali yamba de kumutwe ngati depicting sun god katonda njuba ngali buto katamuza yeyo ndoza imola ba sheyo ya jikola nge kigendwa kyali kyecho chovala byonabi bakola ko byali byabukafiri nabala abali katugene maso labena bawala abali basinza ngabe yala wansi nga bwajje bwatambula katugene maso simbi yaliye kulaga nti ya worshiping mula bandoza ebifananye ebyo n'okwanika emikono symbol of the pagans abayonka nnyo naddala ababeera ku zi shows naye ebyo yabimu ku byo obubonero obwo bwe bakozesa bwe bayitamu okulaba nga balaga
obukafiri okalugene masoneza mulaba ekifana ekyo ba beyala wava we beyala balago kusinza basinza kalugende maso basinza nge mwizo okulaba that is the sun god jayamba de katonda anjiba kutugende maso tulabe mulaba ndoza akafana nyaka ka Yesu Catholic Jesus bamukubanga enjube mweto denge exactly jemulaba yasemera yamwalono ne omugogo gwembalazeeko ne Maria muwa mukubanga yamba de enjube yo mugira bandoza that is de mukakumeka katono nyo ndakuda katono nyo wali mvega tulabe omugo enjube yo nyonge kujinyura kawo mbula bandoza omugogo ngembugubalaze ne katonda anjuba ne Maria muyo mukubanga enjube mwetolode mwira bandoza bigambe solar blazing blaze behind Mary's head ngo yetolode mutugwa Maria era yoyo semera mizigo bagama anti Maria na yoyo si Maria oyo semera mizimuka ni mulodi mama wa Tamuza era kukebalaga kabaita Yesu that is Tamuz kalugene maso boto yongera yo atulaba ekigambe kitiba IHS kebanyonyola in his service Balaga straight lines and abagambe kone wave lines simbe ne kwesa abajeshu tsi this is a catholic organization ya bakatu kibakimanye kibina kino naye kiliko IHS ne letter T etegeza tamu za jinabagambye ko naye mazima matufu IHS etegeza in his service it is a symbol of Isis Horus and Seb these are three gods of the pagans Isis Horus and Seb So, tewalima ngandi in his service, bunobulimba just kutwisting abantu ndoza zaabwe. Nebadi ya paganism, yuna yuna, that is the sun god, katonda njuba. Kadugene maso. Tuyongere yo. But tuyongere yo, tulaba, okafiri bunobu nabona ndoza, mula bando SSSFS 666, ngaye mbala zebi gami mbira bandoza, ba paganism bako isa sun, katonda njuba, ebifani vienga yeto, de katonda njuba, biba vingi nyondo za mbira baganda wangaba ulirize bigambo binera bilaba. Monster energy wave lines Caritas C wave lines hizo era yesimbo yemuje twabazibe SD they are using that wave three wave lines as other organization they use three wave lines the cross that to symbol of Tammuz kadugene maso ebintu emubira abaganda bangi nye twita katuzukuke obukafiri bwingi do kristai abantu ezo koza tibinkwata ko mulaba pathfinder kibina kineno mukimanyi katukomeka katono nyo pathfinder kye kibina ekiraga ebe training abantu oba abantu ekiraga training ezenja ulu abantu ze bayitamu ne master guide bafuna zichepe ezezo oba bafuna zi owners ebitibwe baba wa bagenda bakutimbe bitiba kutimbe bitiba ne mulaba simbe yo mu bulu ye simbo emuje bakujebawa aba pathfinders nga simbo eraga na video ya makuru ga simbe ne baji nyonyola kuzimu kuchepeze baji zibabawa na ye mula wandoza pagani zi still wako yisa simbeyo tuja kujia chifana nchi bigambo bino tulabe nebea nabali wansi nga wako yisa that very symbol jemuinzo kulaba wandoza mula wandoza simbeyo simbo yaba satanist etegeza devil horns mbuka afiri amaembe ga devil wewe baji depicting baji kola nyo wa satanist sivanji nyo ne mula be ona emu kujibawa pathfinders they are using that pagani symbol For what? Baji kwe saru wachi mlooza. Kubango bukafiri, buji ingili do bukristayo. Yemkwale zo bukafiri, ziko pedwane zingizi wambu bukristayo. Chite geza kati, obukafiri, kati huwe ganyazi zanyiza bukristayo, baji ya kule koku mesabiti yunga wosubira. Nyingo bukafiri wakusamiza. Tusokatuwe kusikuini katono nyo. Excuse me. Tusokatuwe kusikuini katono nyo nyo chigambo chineno. Omundu wa soke na kumachana agama nzete bingu watakuwa nsinza katonda. Nyeka mkweke chokwe kuchichino. Mwisera bie ndagane nkade abana mebatu wala mbunye mnyage basadu wa chimisa chinabedu nego neda nilingatu manye abana mebatu wala nga wameza mazoku ba obuyudaya abayudaya bajeko waka waka obu jiemu wabu mkama mazoku wayo gwanga aliwadeyo obafuza obajeko nga wajagamu ezekeli abili mwema nye abili mkaga nti isa ili jakengu lote likudira nate ne atu wala nebu kaduneza naba kuba naba atu wala mbuwambi ne batu kukukole chibumbi nga mkama dani ya mkama mazomu lage chibumbi echa Echo mutugwa zabu, chifuwa cha feza, echo watu cha chikomo, ama guruga achuma. Mkama nagamba dani nagamba kabaka, ayi kabaka, gwe mutugwa zabu, waka kwa wala ugena kudirira. Neuka mneza ya gama neda, sidiri waka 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 bulala. Nagamba chivumbe nga chijude cho na zabu, ama kunu tizengena kufuga paka, waka waka ngetibugena kufau. Na ye, waka wale chivumbe echo, baga mbaba sajia,
basadwa kimisa kina bedunego babagambi ne babagamba basinze kibumbe ekyo na ye bagana bayimirira na ye singa ka batanda ne bakutama bukuta myo kugamba ndibasibe bigo bwenga toyadete basiza kibumbe ekyo ngabana bale bakola bali bagena babalanga bavunamya basinziza era ne wandi badde bakibasiwa kukigete bali kutamye kweweta okukakasa nti tugenda siza kibumbe yadde okukisamya dakati wakatono nyobwe kati mukisa kino kamubweke kigambo kinene abagana banga bawuliza ni banyinaze abantu kakali mukisera kino abagama nize misala watijingu watako nze nsinza katuna bali bakola byawe nange nkola byange buli wola be misala bakuchitudi nga bajikaseko webati ku makanisa yeyi babana bali wojo yingira muje bwejiti novunamo okusaba it is a symbol of worshiping terms the sun god because those crosses are meaning terms the sun god katona njuba tezi egeza bakristo mugwana gwanga uliliza yiregeza bukafiri busamize so buwo yinga no kandi kanvuname nze sibi bimkwata kozeze kusinza byange bikukwata ko mwanyira zera muganda wange kubanga buli wovunama ovuna makusinze ebyo ebirimu kiregeza woli we are paying homage you are worshiping you are you, osinza mukwanu gwanga uliliza so twenzo to down weli manzerogo tenkwa dako nga nga yeli ku kanisa ko yingira dogo tenkwa dako yeli ku nyiba za kwiso zo today logo tenkwa dako obo osinza ate ki ekiri wa senyor kisenga bade bino bintu bya nsisi mu bishye birabyo na umanyo bya bukafiri yo dana ne organization siza ku kristayo na yate we kijja mu kusinza mukwanu gwanga uliliza toina wenza kiche walira kugama ntwegenda kusinza mukama chita compromise with sin okwe kiranya ne chibi that is corporate sin social sin mukama kwalira chibi echo kubanga olabe echo muzizo no nogazi tibinkwa tako no sigala bwocho so mukama kuva meganga alongosa abantu benga abani nye chibi kino katugane ku rutime chonge tuige bigambo bineno kubanga kadde katutwaliriza karugene maso woto yongera yo tulaba mbula ndoza light beyala Lucifer mulaba ne simbe eno mu bulwera stiru yemu ku owners bawa pathfinders ye kimu kito kiri kyembagambye mukiraba ndowoza symbol of Lucifer the light beyala mulaba kine kito kyecho bakikwesa witness ngo bakiyita okujulira enjiri yo okubulira enjiri mulaba bureau veritas mulaba company yonayo kwesa akazi nga kasude kito kyecho naba labangi nyo katonda paganizi wale tulaba kutu omusalaba ne kito kyecho tewali njawulo na bifanagana paganizi mukati mu kusente katugene maso labye kifana nkiddako tuongere okutegera ebigambo bino katugene maso tulaba ndoza Bugema University tulaba they are using this pagan symbol tulaba Andrews University they are using the toy gold that symbol of Lucifer the light bearer bafume tujira bandoza ne Illuminati they are using that komeka katono nyo Adventist Learning Center mabini tulabanga bakwesa that same symbol katugene masenewe ne katonajo akiraba yetolode betu yongera tulabanga tulabandoza Mirani Central they are using the same symbol this SD organization is Adventist schools katugene maso byayimu bizoza zimbaraga these Adventist schools tulaba Blue Mountain Academy Filipini tulaba Glendale Adventist Academy tulaba same symbol yemu Amazing Truth they are using the same symbol of paganism katugene maso katweyongereyo tulabe njagazo mbagiza obaita serving communities SDA community Adventist community Loma Linda campus eno university tulabanga primary nese university bakoyesa omusalaba ngwe tulodo omusalaba tamuza no muli guli eri mulagulaba no musala ngwe tulodo omuggo batero kubali masembe gwe musota musa gwe yateka ku mutina awanika niyo kya bulimba tibagama kondi symbol zero zikozi sibi kubanga this the serpent is a symbol for symbol yaba segeza setani ne misura jiri wa kimusa yawani kwa kumuti yawani kwa kumuti kyakiraga emisura yo jaji gwayawani kibwa okulaga isimbo kulaga nga obedience y'abantu bakatonda kubanga baguwanika nga jasi ekintu kiri kimu kutunwa butunuzi kumusala kumusotogo noona so yali mukama aliko obedience y'abantu bene chovula chakozesebwa chovula katichawa isadaka lwachi kubanga zazi zina chiziminga nebikoma so bileta mukisa kino kubanga bikozesebwanga issue be ensonga kitegeza obovudde kumulamwa katugende maso tulabe ekifana nkiddako Loma Linda campus university tulaba state elementary same symbols
pleasant here at Mercy Academy, the same symbols, sunny gold, terms, inzo kubira abibyo. Nebira bingi nyo, sinza kumala mu kisa kino lwa kadde katugende maso, tubeko tugendo kufundikirira. Kubanga kadde nako tukatutwaliriza. Bermuda Institute, same symbols, yoyogo jina bagambieko, Catholicism and SDG tulabandoza. Uniformity obukafiri yafundikane nyimba zineno ziri mu bitabo cha New Hymn Book otuko makao katono nyo New Hymn Book namba 12 tujia kudeo katono nyo Hymn Book namba 12 tusoseko wali eri egamba olimbo sija dugira neri mugenda baina New Hymn Book musomo olimbo that is a pagan song oluwana Maria that is a Catholicism obukafiri obo obu yingi dembu kuistari. Tula banga ulimbo luwana Maria. Katudeo katono kusikwini. Tumalize gundi yebili ulimbo lukutuwa tukoma. Haitu ya kutandikila wa mundi ogunadako. Gotuda yo kusikwini. Tula ba. Nyimbezo. New Hymn Book. New Hymn Book. Tula banga. Banyu ya mpumu. Katudeka wa kuchu ulimbo ludako. Gundi yedake. Tula be. Namba 10. Ana. Mubiri mugende bolimbo lwaita every angels we have heard on high bamaleka betulide waguru imbo lwa bukafiri oba lwiwana Maria mugende mubikula baina nyu himu buku mujalala bolimbo nesi benjagalo kuogera mujagalo kuogera katonda njuba yebade ishu katugende kulimbo ruddako limbo ruddako lwiyu namba ya bina musatu ready gugamba let us break bread together katumenye migati fena ne pati ilimu limbo njaganji some katugene masulaba wadaka agamba bwati kuliimbolo namba bina musatu mujia kulubi kula mulu some let us break bread together agamba bwati ulimbo lugamba wetu katugene kusipati edako agamba agamba when I fall on my knees mwengu kumavivi gange with my face na wenji buwange ngavudu na mikumavivi ne face yange katugeni masa wadako with my face towards the rising sun ya wadako agamba towards the rising sun with my face towards the rising sun party edako agamba Lord have mercy on me katujirabe party yu nuzo tufundikire neyo edaka agamba with my face to the rising sun katujirabe party edako tufundikire with my face to the rising sun oh Lord have mercy on me. Pozi tuwa bawa kusinze njua. Tujia kusuma wa Ezekiel. Tujia kusuma Ezekiel 8. Tujia kusuma wa njiri 15. Na ye mula be kufa kukumi na nya. Tujia kuma kusikuini basibu leo waka dedika genze. Na ye agami enti wengu kuma vivi gangi. Nga wenji wange putuni denjuba nge vayo with my face to the rising sun. Oh Lord have mercy on me. Tumazo kulaba andi. Nkwale kwa aniza katuonda njuba. Enkole ne bakafiri si abakristayo tujja bakugundi mbasibule baganda bange ulaka ndikaweddeyo Ezekiel Suleiman nana mujja kudde musome anga mukama ayogera kubana kuyisa yili ngalaba bafuna midenju bakuyeka lya mukama enkona basinze njuba tulaba ibigambe ebyonga obusamizo obo bwechike kya guru kuyeka lya Katonda so tulaba obukafiri ne bifana nyine njuba enkola yo kusinze njuba yingide mu kristayo yeyo enkola jitulaba ewakanya Katonda bevumirire enkola za Katonda aba eswaza Katonda kulanga kati tamu za webo ekitibwa abantu wa mu kifecha ne bade kirwanyisa obukafiri obo so nyakufundike ebyo kuyiga ebyo akyandike ekyo kusundikira ekyo kuyiga kino ngambaga manti Saturday tujja kudamu ku Tuesday wiki eno gendo kutandika manyira wesa wiki kumenye lwalero sabiti wefundikiride olwalero tukome njja kusaba encha Sunday gina kubetandika wiki njja kubetandika njuba kastegwa ate ku Tuesday njja gamba era wiki ejja tujena kubanga tuli uwo mukuyiga nbajukiza choko ya tugendo kuyiga choko kuyiga ekyogera kufa kuwo muntu party sorry state of the dead party ya soka munja kujiraba kwa jiritu waiga party yokubiri katugena iga party 1 je try to boost nani songa twajibuka ne twajiga ko before tugena kujiga Tuesday no sawa tuberewo tubijisobola kujiga abala obusamize nkansani kwa obusamize mulundi oguwedde mujukira bakafi lwaki bwayigiza nti okufumutu afa asigala tegera bali bageza kujja ko bantu sente bazimba hospital ziba silika batalio twabirayo papa lewe yakola enteka tege kutandika enkola ya purgatory kujigiriza naye kamba kusibulirawo mukama abakume tujja kudamu omundi ogunaddako mukama abiri wamu na mmoja.